Mfuna mukazi wakomeka gwakubiri nga nze nteekayo mukyala amina nga n'omwana tukola tutya nga tuzaala naye nga simanyi nti kibi nga naali emabega eyo ayinza okuba tamanyi nti ki omulokole kisookera ddala oteeka okuba n'omukazi atya okunyigirizibwa neŋŋamba eno gye future gyengenda okubeera nayo bwe nawulira okweta n'entya ate ne depression nenyeyongera kati awe nagendera ku muganda waffe nebimunyonyolamu nanga ano do what your heart wants wadde saali mulokole naye nga nakuzibwa mu famire esaba twali baprotestant balungi jjajja wange yali muweereza Mukama tumwebaza eyatutumye mu kitundu kino okulokola omulimu gwe gwe yatutumidde era Yesu agenda kukola omulimu ogw'ettendo era ogw'amaanyi. Nyongera okubagamba tugudde mu buweereza obw'Emutundo Christian Fellowship. Omusumba Tom Mugerwa, MCF Radio and Eternal TV. Tuli ba mukisa nti bwe natuukirira Dadi n'atugamba tujje atalokoseya swali abantu nga 10 bakulokoka atalokoseya swala kuno mulembe gwakununula mmeme elokoseya swala kuno mulembe emmeme erina okuva mu lubaale emmeme erina okuva mu ndeku erina okuva mu bbiya erina okuva mu bwamalaaya bano abaana bawonya emmeme zaabwe abasumba olina muweredde omukisa abasumba bamulaba birako Yesu mu ngalo gwali eyo haleluya okimanyi nti engalo zino sizakusaaka zino osangayo abantu ng'omuntu alina erimotoka erinaala musumba mukwatako bukwasi nekutawaanya naye ng'ogamba olwaleero basajjejje ng'abantu balokoka nange kanzize bujja endagaano yange ne Mukama naawe mpanikiraako omukono gwe waggulu naye tofaayo munnange bibeerawo tofaayo yongera okuguwanike wali mulokole n'ogwa kati limuka naawe tubayambe munnange bayibuli egamba omuntu bw'anaagwa taasituke naye asituke kale mugambe situka n'omukono waggulu gwanika omukono waggulu mama amasituka situka omulala aluwa mulabyeko ampulo lulimu n'engule emmere ze nnina okufuna saba Mukama ompa amaanyi olugendo lwange olugendo luwa
taata abadde ayogera nti emikono gyaffe bagiyayanira nabadde nampita ku luguudo wali owa traffic nangamba pasajeje kaserafi bambi akaserafi bambi kakati ye Katonda bwe babeera bayayanira omuntu naye ate Katonda oyo